Buli muntu akola ngozuka kumacha ne bakuwa omusaala. Ne bakusasula sente zo nga tebakulyaza amanyiza. Nota bako kyofuuka, nota bako kyosaving, nota bako kyowetandikira mu bulamu. Manya ebintu bibiri. Ekisooka oyinza okubanga obuzibu ye gwe obanga ebintu byotambula nabyo. Kati nzize n'obuntu buno buna, butunule mwolaba oba obukola bulungi. Nga tonaba kucomplaininga nti bakuloga, nga tonaba kucomplaininga mbu w'okolera tewali ssente oba kizibu kyonna. Soka otunulire ebizibu bino olabe. Ekisookera ddala, eky'obutawandiika. Sente meka z'oyingiza na meka z'olina okusaasaanya. Kino kibi nnyo kubanga kitta bajeti yo ey'olunaku. Omuntu atamanyi ssente z'afuna, kimuwa embalirira enfu. N'otabaako na kusobola kugamba nti ssente zange ngenda zikolamu kino. Kubanga osuubira okujja essaawa yonna. Kati buli w'obeera towandiise ssente meka z'ogenda kusaasaanya olunaku. Kikumenya, abamu ojja n'oggulawo n'edduuka n'ofuna ssente ezo. Sente ze bakuwadde olunaku n'ogenda ng'ozifulumya, ng'ozifulumya, n'ogula obugatto, n'ogula mukene, n'ogula buli ekiyitawo ate nga tekyabadde ku bajeti. So buli w'obeera nga tomanyi ssente z'ofuna, nga tomanyi na meka z'olina kusaasaanya ewiiki oba omwezi, kikumenya nnyo otuuka ekiseera nga tokyasobola kusavinga kuba buli ssaawa oba tomanyi oba onaafuna oba toofune. Ekyokubiri, abantu abasinga ebizibu byaffe tutambula nabyo. Omuntu ava Uganda nga yapromisinga dda. Bwe ngenda e Bulaaya ne nkola ngenda funa milioni zange 2 oba 3 ngenda kola ki? Ngenda gula poloti nkole bwe nti nga ne program ozina. Olutuuka e Bulaaya bwe pa! Ng'otandika ebizibu, ng'otandika okukomboza ab'okuyamba, ng'otandika okwefuula omulungi, ng'otandika okunoonya abantu b'oteekamu ssente, ng'onoonya mikwano gye be mwasoma nabo, abaana b'Abaganda bo, abaana b'omukyalo, abaana b'abasenga abo, abaana bajjajjaawo, ono mwana wa gundi, ate gundi twamala okusoma naye talina ky'avuna, gundi twakola bwe ti naye munnange bambi kamuyambe. Sente zo nga zigendera omwo n'ejjukira tebagenda kujjukira ate gwe okola gwe muntu omu ogenda kumalako ebbanga lyonna nga tolina kyosavings. Ekirala, obutakola budget.